Muchi? Ababina amanje mu kifo kimu. Wera abantu nanga. Wow. Hello. How are you? Muli bako bebatako. Kenya. Kuri kudichi? Festival. Chiri ku Beach. Ayya. Aliye wakoinza chimusi. Abantu babane bamisinga music wa makulu. Yono. Abantu babane bamisinga nyimbe ez'amakulu. Ngokuli enkudi. Sawa. Sawa nyimbe. Kozibambirwa akibazize. Tunuza eri kamera olabe ekiri eri. Abantu basse kunyirwa ki? Kunyumirwa nyimba z'amakulu. Kino kitegeeza ki? Nti nyimba zino ez'amakulu abantu bazaagala. Kubanga oluyimba lugenda mu mwaka kati. Lwayingirawo mu Febu. Tuli mu gwa 8 lukyaliko. Oluyimba lukyasinze okugenda ebbanga eddene nga teruvaako. Abantu baagala nnyo ebyamakulu bakowa ebintu ebitalina makulu. Lugenda kutwala paka mu Desemba. Abantu babadde balina ennyonta ey'ennyimba ez'amakulu. Oyinza kinyumisa otya omuntu? Abantu abakazi bazze we bali bangi, abaana abato bazze, ate bagenda ne batagetinga holiday. Ng'abaana bakomye wewaka. Bawummudde Lwakutaano kyakola akasajja ka Abitex kagezi. Bawummudde Lwakutaano leero bali wano. Lwakuba nti mwetabiseemu abakadde. Owaye jebale. Kale baba. Waze naye batunde bakabasajja. Munange nina gwe nazze naye lwakuba bayika bamututteko n'abambuzeeko. Kati kwogenda kuzaako ki bamututte? Baba nange mbani tenze ekyokuzaako oba okimanyi. Tuli mu Kodi Festival gwe kyoba omanyi amanyi abapita tu Flash kabaka wa ghetto kabaka Kibando by'omukambwe ate nga ndi serebo ndimu egali ez'obutabaawo maje gakuttaka. Beautiful, how are you? Abalungi betwagala. I'm sweetheart, how are you? Oh, Mateka. Hello. Hello. How are you? I'm fine. Akakaviri kansanyusa. Yo. Ndi single. Hey. Oyagala aliwa. Nkuona Bukenya. Nkuwa jangu tubulira oyagala musajja kika ki bobo oyagala jangu wano. Bobo. Anaje mukikola bannange. Wamma kati boyira kwagala musajja ki? Oyagala musajja ngani? Yenna abazze. Kati nze bwezi kyontwala. Bwezi kyontwala? Lwaki? Njagala kuba single. Gwe mwana gwe nno kyaka ne kyukamba muli muti. Bunyuma bwa single. Wamma obadde ogamba ani? Ani? Atwala ani? Atwale. Naawe gamba ono. Ono wange. Omanyi kyogendako jangu nkubuulire. Omanyi kyogendako? Teri kirema. Soko mutunuulire. Namulabye edda. Mulabe wansi. Bukenya media ensonga eziri bonna abaana kati bajja kuyola buyozi. Abasajja nno batono. Abasajja batono abawala be bangi. Era si wano wokka. Niwogenda mu katale abakazi bangi. Niwogenda wa abakazi baba bangi okusinga abasajja. Kati abasajja bonna mu Uganda ebyeddiri bigenda kuvaawo okusanga ng'olina omukazi omu ogwo gwa Naggomola. Obutiiti nabwo butuuse. Obutiiti buubwo. Sebo obutiiti bwa mmeka, sebo obutiiti bwa mmeka. Obutiiti nange bwange mutwalira mukazi wange. Ova mukazi wo. Mwaguza obutiiti. Nga temuyina. Kale. Bukenya soko gye tambulemu mpola nga butunulyamu. Lizi. Ajja. Naye nga owaye twala kintu kyo kiikyo. Mweka haaga nno. Kwata ku ddiina naawe. Amazzi. Amazzi galiwa. Nigagana kwata ku ddiina. Niba nange omubiri kyekyo. Bukenya kwatako ku bbeere naawe. Ebyo ogenda biraba ku TikTok. Kakati tukyali mu Nkudi Beach Festival. Abantu badde baludde okuwulira ku music omulungi. Babuuza bano. Wamma oluyimba luli lutyeyo. Oluyimba ki? Enkudi. Enkudi yali so massive. Eri massive. Mwanabye ku nyimba ez'akabi. Gobyana tobiraba nga bidagade. Wayo gamba otya. Andikiriya papa. Kiro blood. Blood clear. Tambula bitira. Best. Bangambe eraga gwolina n'omusumulwa ono bonna bagwe ddalu. Badduka. Soko tuwemu kwawo oba kuisanita. Horace Vibes ne Last Born Music.
Wow. Yeah. Sikeza kati endongo weri awo. Endongo nzibu. Bakubidde neggulo. Esimu yote eriko sebo divo gibatuwa. Gibatuwa nga twagala gundi ya YouTube. Batugamba ogizako ku mikolo. Ogizako ku mikolo. Abamanja nati banji. Eno. Ese namba yesebo. Eno namba yange yeyo tukweko tulabe. Bateberako tutupina business sebo. Ogizako ngomukulu bagambye. Lwa mikolo. Izo kwa kati tweri. Tumaliriza kati. Nenga let's vibes. Aina sevinga tuna ka business twagala ka YouTube tata. Nenga mugamba mutya. Atulikiriya. Mugisanze mutya sefa. Enkudi era tuzze wano ku supportinga blood. Kuba enkudi eyo teina gwereseeyo. Ndejajja wange we Masaka namuyise. Wamuyise? Lwankudi. Ajja koleki. Ajja abeere ku nkudi. Okubanga bino awulire ku nnyimba z'amakulu. Bino ebintu okubanga bibadde byangu. Ne basisita n'abagambye bajje. Bajje mu nkudi. Ku nkudi. Bawulire muki. Bawulire enkudi. Ze nnyimba ez'amakulu eziriko. Babiwulira. Okay, kiwe. Ayina kayimba kakapya bakayita nsi. Nsi yali agoba enjobe. Ng'agoba enjobe. Akola atya soko yibe. Nsi yali agoba enjobe ng'omuggo gwe okuva mu Ankole. Nsi omutwe yalina ddebe nga ne ku sukulu afata zero. Yali bakabenca nyonge mabega gy'atuula. Olw'ebikolobero n'asomba si ewunyisa. Yalina ability yagaba opportunity bwoba olina akiri oluse ebitabo tebikola. Amanyi tegalya naye ate olumu gakozesako kwakiri ebitabo we birema. Ng'olwo amanyi gakola. Mulinde interview y'omukulu tujja gireeta mu maaso ako celebrity tracker. Omuga gwa Musa ogumanyi? Sigumanyi kufaana gutya. Genda mu video yansi ojja nange Bukenya ekiri wano. Bukenya ekiri wano. Ekiri wano kusebo. Esimu ebadde etya? Ezikidde. Ekudde? Ezikidde. Wow, tuli mu nkudi. Festival. Owaye ekyekikulese mu nkudi ng'ogenda kankana. Lunnabe. Lwaki wepikira ebyamaanyi nga togalina? Ate nga lwakisigalina. Ekikulu muleebuukana nnyo. Enkudi eri wano bweti. Eri wano enkudi wano. Tebaliiko enkudi abantu babuze. Babuze gwoli ki? Tetubalaba naawe. Naye bana basajja banyooma. Waliwo yatuula mu baasi n'agamba ndi mu baasi tinkulebamu bantu. Tumaze essaawa 8 yadde wano. Enkwe tugitambulire. Mugifiirewa. Tugitambulire okuti ate nze ndiina ku maadi kuno kwene kuno okuvayo enviire. Wa? Ndiina ku eryato. Oviirewa? Nviire Buvuma. Buvuma. Naluwoli. Kati oli kwida wawuliza nkudi? Ndidye kukuda. Kukuda kwe kuki? N'okusiinira. Abantu bakobera enkudi. Ekitegeeza ki mu Lusoga? Enkudi n'okusiinira. Osiinira. Emirundi gy'oyenda wasiinira. Oba olisiinira. N'okusiinira. Wasiinira. N'enkudi. Onavudde Busoga kuupa. Alinga ataddewo akatuli kanayingiramu ng'abuliddwa omukazi. Ataddewo akatuli kanayingiramu ng'abuliddwa omukazi. Naye gwe Bukenya ensi enkudi erese abantu ab'enjawulo. Avudde eri Busoga aŋambe mu enkudi yakusiinira. Bukenya babiwulira. Bane mujebale. Bajja biwulira lwampaka. Abaana bazze mu nkudi. Laba Nyashi. Manyi nti waliwo Nyashi eya buli kika. Waliwo Nyashi ez'amwamba. Ez'omutuli. Ez'omutuli zeziriwa. Anti omuntu atalina kabiina kati ng'omutuli gukuli ku ngulu. Kati nga weeba ogwemabega. Naye kati kambuuzeemu. Oba osaba ennamba ku biici ogamba otya? Ali kati olina kubanga olina essimu kubanga yo oyinza ogimusaba ng'essimu tagirina ng'ava mu mazzi. Obanga omutwe gwe gukwata nnyo. Naye gwe abadde olina gweyagala okusaba essimu. Ogambye nti enkudi mubaddemu aba holiday makers n'abakadde beegaseemu. N'abakati kintabuli. Enkudi kintabuli. Nikijja kumwogereko eri eggwanga. Enkudi muyisa gaali kiki? Abafumbo bavudde waka. Owabukedde mulabye. Anti kale ndowooza kano kaki? Eno bagiyita kano katambala. Ebeera etya? Enkumbi ebeera puleyini nga teriiko bino bimulimuli.
Kwatako ebeera. Enchi. Enkumbi ehoyi. Nenga mukama mutya. Naye gwe gikwateko okawulira. Mukabadde wakano tekabadde munaka. Kasala kayinza n'okusala. Kayinza asimula. Tukasa asimula bye. Ebintu bino bimaze mu bbanga ki? Myaka 35. Ebintu ebyokukola ki? Ebyenkumbi. Ebyokulima byakulikalija. Kati enkumbi mu luzungu bagiyita batya? Hoyi. Tugisalako baba bagiyita ho. Ho. Naye bw'ogireka nga mpanvu. Ogiyita hoyi. Enkumbi bagiyita hoyi. Ng'oyitatekabera ho. Kati musajja ng'ono gimukozesa kooti asooka otulage. Baba gikozesa. Era esookera mu mpola era asookola wano. Watuyanira mpola. Olina obutiiti. Soko jotu muliseko wali Kenya soko jola wali bombo chamo chabo chana tukyagenda mu maaso kuweereza tuukamu wano yasuza azina yakoze atya bagamba CBS olina okumanya Lunabe yatuwa oluyimba yasinga olw'amakulu yatulese wano buli madde mwadde okulya ku nyumba z'amakulu babadde muno bakyabiwulira wase n'omuntu walese omusenyu ku biiki banna wow. You're so smart, man. Wow, you're so gorgeous. Nobody put me in a beach. Tina Nakazibo. Oh, hello. How are you?
Nobody West. Utewali kubao. Just kusembera kutaiba papa kulira bulungi. Utewali kubao. Oli zule oyagala wali VIP yakubo aha. Okoze bulungi. Tewali kubo buli mwezule VIP yao. Abana babire mu show. Twaza kuzina kundi paka mikono chi. Mikono wa gululati. Wanika mikono what. Babita Selector Alves Sanuka TV representing, and of course all the DJs, DJ Limo, welcome on board. Limo DJ, I love you. DJ Nato, welcome on board. My brothers from Mumba Security, welcome on board. Kadeya Stage Manager, I love you, my brother. MC Mulekwa, I love you, my brother. All the artists, thank you for coming back to African Travel representing. Walina Jana Mubatsanga, Mukamiaka Kominesa for the business. And of course, Engaloza PK events, but one the sound and the beautiful lights, beautiful screens. Toina Chosua, Komerego, Limunyoni, Waligo, Lavina Munda Biruam. Hey, Obada Chimaite, Yabuere. Pick upon yourself, if you could have a video to Walin the Spaka, and I'm saying a beer. You know, you put a hoodie Burunji, Yaka Kumina Nana, and get our group for my boys and girls who are here. Please, don't tamper with these girls, okay? If you love to, please use a protector condom. Tumagara Murimachi. Baramu, thank you for coming. So one more time, ladies and gentlemen, we tuja ku Aerobeach to Abano Mukisa. Nakusomwezi ngasatu ni musonga concert. Tuli wali ne Abitex Promotions yenyini yategese sheno. Kuli yanga Abitex jangubuzi. Jojo, I love you there. To all my brothers, right about now. Entebe inaba imbi, Uganda inaba imbi. Tetugenda kwa Mukisa Femusanyuka TV tugamba. Udino yeo, umasanyuka nafe. Right about now, give me the first artist. Abana kaba kuberanga kutukoma umuvindiri mbo. Ingia Jamiru. I love you, my brother. Limo DJ. Bezoji internationally, Fuju, Mada internationally, Fuju. Jagala kuya, Fuju, Jagala
Thank you. Hello, Mitch!